Mukulu Lujja, njagala otunuulire ekiddo kino. Twandikiyise kiguwa kubanga kiranda bulanzi kya kiragala. Obwo buliko tebufumita? Tebufumita wadde bulabika ng'obuggwa. Ekiddo kino tukiyita ndawula. Eriyo abakiyita mukwasa, eriyo abakiyita bingi, kirina amannya mangi, naye nze nkiyita ndawula. Kati kino kyekikoola kyakyo. Ate bw'onookitunuulira ekikoola oyinza okukiyita lubowa, naye ne lubowa nja mubalaga kuba kibabulizabuliza nnyo nnyo mu lubowa. Naye ono ye ndawula. Ndawula ono atuyamba ki? Ndawula ono obw'oba otunuulira oluseke lw'abakyala, era abatera ogamba nti wazibikira enseke. Kuzibikira enseke kiri common nnyo ddala. Basajja nkiwulirayo. Yes. Naye kisinga nnyo mu bakyala, abasinga bakozesa nnyo family planning. Kaakati bw'akozesa family planning oyo, eriyo n'abatamukozesa naye era n'afuna obulemu bwe buti. Kati enseke ezo zijjamu obutulututtu bwe buti, obuzimbazimba, abamu kibaviiramu n'okulemererwa okuzaala. Kati bw'olemererwa okuzaala, buno obuggwa bwe bwekiikawo. Kati olwo amazzi g'omwami gaba tegasobola kuyitawo, kati kano akaggwa kaba ka blockinze oluseke. Yes. Kale tukikwata ne tukisekula, ne tukiggyamu n'omulandira olumu wansi bwe tuba tusazeewo kitta, ne tukwatirako ekikoola kyakyo kino ne tugattamu. Era olaba nabisimba kumukumu, ne tukwatirako luno luwawu. Luno oluwawu tulumanyi ng'olukuuta amasefuliya, twakuula tulukuusa amasefuliya. Kati bw'okwata oluwawu luno n'olugatta mu ndawula, n'osekula, n'ofumba, n'onywa, n'onywa emisana egiraasi, n'onywa ettuntu egiraasi, ekiro n'onywa egiraasi. Enseke ezo, obuntu obwo bugenda ne butandika okutuka mpola mpola bwokka bwokka. Kaakati tunuza wano kamera, bw'obanga n'okuzaala kubadde kugaanye nga kwa mbirigo, kati guno gwe muwanula nagwo togaana gwongeramu, kubanga onoonya ozaale. Obuntu buli oluvaamu nga ofuna olubuto. Kati yes, yes. Kati bigatta omulundi gutya? Omulundi gumu ojja kuba ofunirawo olubuto. Teweerabira nakuteekamu kikoola kya musambya. Oba mbalagiridde ebika bingi omulundi gumu. Banaagattagatta oluwawu, ne tukwata ndawula, ne tuteekamu omuwanula, ne tuteekamu ekikoola ky'omusambya. Sekula, bigatte, tokosa ekisefuliya, tolinda kujja wakulannama, bitokose nywa. Omuntu anajja ewakulannama y'oyo ali ewala, oli mitala w'amayanja, oli Bulaaya, oba oli Mbalala, oba oli Kasese, oba oli Mbaale, awo oba ogenze kumpa ku ka finance. Naye bw'oba obitegedde, ebintu bino bituyamba nnyo. Ekirala bituyamba ki? Eriyo omwana agenda mu nsonga n'alumizibwa nnyo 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 nnyo. Ng'obulumi buva ku ki? Obulumi obwo gundi wumbu z'abakyala Mukama yatukola nga ziri very sensitive nnyo. Kati eddagala lino era lituyambako obulumi obwo obutadda. Eriyo omukyala ava mu nsonga ng'amalamu ennaku 3, naye n'omusanga ng'abaddemu ewiiki namba, n'abamu ne bakugamba nti kikulukuto. Kati eddagala lino litutereeza wumbu ne litwoza. Kati bw'oba ate nga gwe olinamu kikulukuto kyokka, toteekamu muwanula, era toteekamu musambya. Kikoola kya musambya, gwe fumba kino naluwawu, gwe bikumala. Eryo eddagala oba olimaze, mubyetegereze bulungi. Atabyetegereza bulungi, N'ekyobulumi kibikolako, kuba waliwo abagamba nti asigala alumizibwa n'okulumizibwa. Anti kyekyo kyenkugambye, lyeddumi liri omwana ne yeenyoola ddala. Abaana abawala abo abatandika obutandisi ne yeenyoola, gwe kwata ndawula, kwata omuluwawu, lugenda kuwawula munda, ojja kusigala nga wumbuyo yonna eri clean. Ne bw'oba badde mukyala nga tozaala oba nga wazaalako ne bigaana, gwe toba Tobonaabona kujja wakulanama kumuleetera ssente. Noonya eddagala eryo ligenda kukuyamba obe ng'otereera. Ki ekitera okuleeta embeera eyo ssenga? Bwe kibaawo nakyo kyogereko tuwonye abalala ate abatannagiyingira. Embeera y'okuba nti oli alwa mu nsonga, oli alumizibwa. Mukulu Lugya, ekintu ekisinga okuleetera ddala ddala embeera eyo, family planning ya kizungu. Abawala abato bazitandika. Yes, olw'okuba atandise okwagala abalenzi nekijja. Kale eriyo ekijja olw'ekintu lye tuyita eggalanga. Eggalanga eryo teri musawo muzungu ajja kukubaaga asangemu ekintu kye bayita eggalanga akiggyemu. Ffe abasamize tuliyita zimuzimu. Eryo liba zimuzimu. Nze bw'ojja ewange ndikukwatako bukwasi. Ate oluusi era bw'onywa kino nga libadde litandise okwonoona munda omwo, litandise okugaaya ebyenda, era likuyambako okutereeza sisitimu, hormones zo ne ziddamu ne zitereera bulungi. Naye nze eryo ezimuzimu ndikukwatako na mbuzi ya black, teridda. Bangi balisindikira bannaabwe abasawo abasamize, tuligiyita engalule, batera ogisindikira ku bijja. Yes, ebijja ddala eby'abantu abafudde accident kwe bakolera engalule eyo, n'asindikira munne ekintu kye bayita ezzimuzimu, ne limubonyaabonya ne limukozesa. Bwe yeebakawo n'alaba omwami agira mu bbaawe, agira mu muganda we, agira mu kitaawe. So ebintu ebyo tubiyita zimuzimu. Tulina engeri gye tubikolamu ebiseera ebisinga, aye ne bw'oba oli wala era nkukolako ne nkikukwatako. Tokkirizanga kuloota birooto bakukozesa, bakola ki, bagoba. Ebirooto ebyo biba bibi nnyo, bikuviiramu obulamu bw'okukyankalana, emirimu gyo ne gifa, abadde akola obulungi. Oluusi walinnya na nnyonyi, mukulu Lujja, wagenda kupakasa ssente, naye ezizo z'opakasa ewammwe balwadde n'osindika, ewammwe babadde bwe bati gwe n'osindika. Banna abaakajja bazimba makalina ne bakola bye baagala ne bagula amataka, gwe ng'olinga atakola. Naye oluusi nga mukola ku mulimu gutya, n'osanga omuntu ng'atunda na nnyaanya naye ng'asobola okwegulira akataka, mukulu Lujja, n'abeerawo esebo. Okay, so senga simanyi oba bami side y'abaami oba bwe tuyiteyo ku programu enaddako oba tuyitewo kati. Abakyala bano nga batulangidde langidde nnyo, tomalaako biki biki, simanyi. Abaami abo mbakolako nnyo, naye leero programu eno tugibika abakyala. Abakyala nabo bagiggalewo. Bagyewuunye So kati kubanga kitegeeza abaami nze ndi looya w'abakyala. Oli looya w'abakyala. Looya w'abakyala, kubanga mukulu Lujja, omukyala atuula mu maaso go n'akubuulira, musajja twatandika bubi, twatandikira ku kakeeka ne tudda ku kafaliso ne tukola, natunda kitange bwe yafa nampa ku kapoloti nensalako ne musindika e Bulaaya. Bwe yatuuka e Bulaaya n'afuna omukyala, oluusi ne tutandika okukola ka bizinensi ne tugaziwa. Kati yankubyeko omukyala, yaŋŋambye ntuule nawaka. Amayumba g'abagagga tulengera bikomera, naye tuuka munda Munda waliyo abantu bali bubi. Abakyala be basinga okuba obubi. Eriyo n'abaami abatuntuzibwa, naye nga batono nnyo, mukulu Lujja. Ku 100 osangako 5, naye 95 baba bakyala. Emabega y'omusajja ow'amaanyi ebaayo omukyala. Okitegedde? Bw'owasa omukazi nga kiwutta, nkuwagira mugobe, ojje kufunira omukyala ategeera. Senga n'abakyala otufunira? Hey! Lujja ndisinga. Nedda Lujja, sooka omale okusoma. Mbadde njagala tubalagirireko kuli ettalo katono. Kuli ettalo? Eh. Eh, n'ettalo kikulu nnyo. Ettalo, bantu bali eyo Ettalo bafa ettalo. kikulu. Katono nnyo nga tonatulaga ddagala lya ttalo. Omutima guno kwega kuno kubanga kuddiza eri abalwadde bo. Yes, sir. Omuntu n'ovaayo n'ogamba nti kambalage ekikolo n'eddagala, si kya buli omu. Omutima guno gujja wa, ssenga? Kati nze senga nga eyansomesa eddagala teyafa, teyalireka. Kati bwe naafa nendekawo anziridde mu bigere ng'ayina ettima, kyenva nsalawo ne ku myaka gye ntuuse, Lujja nkuze, ku myaka gye ntuuseeko, abalwadde bange kambalekera ekitono kwe balinzijukirira. Ate kirungi ebintu bya YouTube bino tebivaayo, baligamba senga Kulannama yatulagiriranga ku ddagala. Oli eyo olwadde ettalo, Ettalo balirabira ku ki nti lino ttalo? Ettalo bwe liba lijja, owulira okusiiyibwa nga kw'amaanyi. Ekiva mu kusiiyibwa, ogenda okuwulira omuliro nga muyitirivu. Ettalo tebakulimba nti liweza eddakiika 10 nga tonnazimbulukuka. Eryo lye bayita ettalo. Lijja na bizimba simabwa. Aha, okugulu kuzimbulukuka oba omukono oba ekifuba, wenna n'okola ki, n'owaga. Eddagala lino oliraba lino? Ndiraba. Lino lye lituwonya ettalo. Lye bayita batya? Tukiyita, nze nkiyita bugubugu, abalala bakiyita bwangu bwangu, kubanga ettalo nalyo olina likwata mangu nnyo. Kino ekidagala kino nakisimba ku kiswa. Kyusa kamera wano, kuba njagala kulagirira olikozesa otya. Olaba lwaki nalisimba mu kiswa? Hmm? Eryo erino erifulumira mu kiswa. Kati bw'olikwata, bw'omala oddikunya, Bw'omala oddikunya, kwata simirako ettaka ly'ekiswa. Kiva olaba nawano neera ekiswa nakiplantingawo era nekidda, kubanga nze bw'ojja nzija buzi nenkunyula eddagala lyange, nenkwata ne ku kiswa nenkunya nenkusiigawo, oba mu kifuba oba nenkusiiga omubiri gwonna. Ettawulo olisirikirawo, ligenderawo, ligenderawo. Kati waliwo abantu abalala abafuna babuyita bwani buno obujja muno, ensanjabavu oba kale ekizimba. Tuyinayo eddagala eddala, buli muntu yenna alimanyi. Era abasawo mbasaba bannange, temulinaazanga abantu. Buza mubi nnyo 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 nnyo. Eddagala lye bayita buza, ate buza ali ku katale. Lwaki ali ku market? Buza oyo bw'omukwala n'omukunya bwoti ng'ofunye akazimba, oba ng'ofunye obuhambadde noonya kayute, oba ng'ofunye akayute, oba ng'ogenda kufuna ekizimba, gwe totawaana na musawo, genda mangu noonya buza, mukunye bwoti, teekawo n'olweggulo zaawo, okeera ku makya ng'oli mulamu. Eryo teryetaaga na nnaku meka? Na nnaku 2. Buza akolerawo. Nalina eddagala ly'ettalo likolerawo ng'otaddemu eddagala ly'ekiswa. Eddagala lingi, tujja kuba tubabuulira olulala. Ebirala nkubawo ebiri oluzibaziba weeruli olugoba ababbi ng'otaddemu lubowa ne nalubowa nejjezize. Eryo lyonna weeriri lujja. Omulundi omulala tugenda kudda abantu twongere okubasomesa ku ddagala. Nze Senga Kulannama, Pulezidenti Geno w'abasawo b'ekinansi mu ggwanga. Abalwadde bange, oli Bulaaya gwe totya nti Senga Kulannama ono haabwe namuweereza akasente kange, taakalye. Munnange, nze ne bwompeereza obukadde 50, sikyali mukazi alulunkanira ssente oba anoonya ssente. Yes, ssente tezikutibwa, naye nakola ekitonotono. Emmere ngiina, abaana bange gye bali. Bwe njagala enkoko ngijja mu kiyumba, bwe njagala ekyennyanja nkijja mu kidiba, nze mbyerundira, omuwogo ngujja mu nnimiro. Temutya kuntuukirira nze, teri ssente zisobola kunzigisaako ssimu. Ate eriyo abalwadde abankubira essimu nagasenga, nze bwe nayogera n'omusawo ne muweereza ssente zange, namuweereza obukadde 3, naye olwamala omuweereza ssente zange, olwatandika omukubira esimu, obadde oŋŋamba ki? Lindako, ebintu byonze nabikozeeko dda, saagala kumanyira, etonkubira, ndi busy. Bannange abasawo, mweddeko. Abantu bano bagenda otunoonya mukulu lujja, ekintu ekyo kikulu nnyo, baba batwetaaga. Oba kiganye okutuukirira nga bw'okyagadde ng'omukozeeko bulungi, yogera naye ng'omuntu. Ate yongera, fe abasawo tuba n'ebyoto, yongera osese ebyoto omuntu afune. Omuntu bw'afuna, nze lujje wange nina sitowa ya perfume, era bw'onojjayo nja kukugabirako. Nze perfume eziva eyo, abeera ndani kusala beedi, ebisawo by'abaana, nze ngula engoye. Aa, mbakolako bulungi, kubanga kusala beedi agasawo buli lunaku mba ntikula buli. Bannange, bannange, abalwadde bange mbaagala nnyo. Munkubire ku ssimu, mumbuuzeeko. Ne bw'oba toyagala kukujjanjaba, nkubira ombuuzeeko, ngamba Senga Kulanama, how are you? Lwalifuna ekizibu abe nga yafuuka dda mukwano gwange. Ate mmwe be bagula okunvumira kuno, simanyi notayawo comment ezinvuma, mbimanyi babagula buguzi, naye ebyo byonna byansi byakufa kuleka. Nze siyina gwe mpalana, era nze buli omu musabira buwangaazi. Nakulaga lumu ka motto kagamba nti, "God, let my enemies live longer to see my progress." Tokkirizanga mulabe wo kufa, okukola kujja kulema. Olina kukozesa maanyi asobole okulaba enkulaakulanayo. Katonda wabajjajja, nsaba abampeera emikisa. Jjajja Jumba abatumidde nnyo. Tubadde ku kasiko wano gye nsimba eddagala. Leero tetukoledde waali, ali mu kukola ku balwadde eyo. Mweraba, mbaagala nnyo. Babayi.